enaje sinzira kubate ngo tulaba nyebali bidala kubize subscribing sharing ngo commenting sakona kunyisa mukutugwa iganda byogere tugamba ntina mu buli mbere yokola na sigatira kunsa kuvumbulira nsonga sakona kuwa emboze studies za buli njo nzeka kalam the answer athali ku camera tuli mtu ndwene ku office ya Kevin Kayanja akuyamba ku kulungamya ku company chains okutwala obulungi mu nobera mutebenkevu mu gwange lyo boto nyem sina chiri nawe yagala kubate ngo geno chusa ako kubula musolo kubate ngo omunonya ako kunabiri wanswa screen yao no mukubira ko no WhatsApp inga no solo kubate ngo kwatagana na ibulungi cheri complain jibanga mbanga mbuya tobadda mu message ya vao kati ndiwa amo bulibo uliliza so usoro ku WhatsApp inga no kuba nasoro kuatenga kuataganya mpola mpola msaja feba wa Dr. Senjo Richard wa Bivogani kanacho the product wiki wende tubeto ni atetwali na ye yaina mwebe wali bimutwala ganya speed yao na ye this time round ibuzo bina bye babuza tujja kuata solo kufuna yo de solo kubatenga tudda mu ibuzo bina byo na nawo ni ne ibuzo byo na vo linache agalo kwebuza oso chisinika kuna mbili wa solo screen ya dokita sina chino jisindika kuyange liko for advertisement ye namba je tuko kwatenga mbagabira solo kubatenga chiweleza kuba no kuba nso kwata tukwatagana mpola mpola hauhala oba hauha hauha Derek investments bano bali na mayinja kavi ni kuba bloka zimezana ina inono ya ina maija gano gibasiba ku bizimbe siretsi baba ita siretsi au mugula biko bulunje bizipa ku bizimbe basiba ku gate ku komera so osoro kubatenga omtukiri ake kisasi office wali eri ku step by step abano kuba kunambe eri wasu screen yao na soro kubatenga akukwasaganya to alina kitundu kyo limu deliki watatu sama inja lina agenda okoma okogera naye ku weekend ngali mbali atute ya mayinje eyo cho kitegeza ati bona woli gasolo kubate aga kutuka kompola mpola sheka amili kakomo alomba dua nyongero kujukiza konti solo kubate ngo mwe kwa ataku nsonga zonna tufuna depression tufuna ebizibu byola banga tebisola kubate nga bigwao solo kubate ngo mu WhatsApp nga kuba nogene nasa na kabulengwa wali na solo kubate nga kutasa mungeri ya mobendala abantu be South Africa gina kuzomweza abiri musamu mwezo gwo munali ya Lydia Jasmine ya Jao kuingira randi bisatu randi bitano randi ya 15 mchifuwa chita kopan mix aha murandi baga wajia Club 7 on X-Rave Seeker okulaga ko bulaze mbera nga bweri tobeerango ina ekifo wayagala okwate ng'osirikira olowooze bulungi oba otekewo emikolojo oba otekewo meeting z'emikolojo Club 7 on X-Rave Seeker ekifo ky'osobola okubate nga kuzigirira osobola okubate nga ogendayo oba n'omukubirako laga n'ogendayo oko n'osobola okubate bafuna booking mpola mpola webali abaana osobola okubate bakwasaganya bakate abaani bonna gye bali basobola okubate bakwasaganya se tuli tenda buli kimu kiri kiriya mpola mpola kakati weekend oba wiiki eno mbadde ngezaako kubate nga nina omuntu gwe ngezaako kubate nga ndaba story mbadde ngezaako kubate nga yapeninga ninjagala okujja okugigaziyamuku nina omuwala gwe nalabye omuwala myaka abiri kiti mwena abiri mwena kalungi monika ikalungi monika yavudde ku Kizimbe Dubai nagwa ayazaliwa 1998 passport jina lavi nayo wa miaka 2 mwena to inza chi guarantee nganyo bantu bachusa passport seza miaka bantu bajisala ankule kanga abe wawe boyogerede naye biwandiko byenna kuzina bazichusa bya ukanira dalala no bozale bwa abantu nayo sinso nga nkuru nyo katusoke tutuso okusasira kwafe kubanga munna fe bulirwavao fena je tulaga naye avuddewo mu ngeri etya afudda atya Mwebaito bulumi. Just imagine omwana wo kuva ku Kizimbe ne yekasuka wansi. Osobola okulowooza ku bulumi we wandiyise mu mbeera eyo. I know. So amawulire nagalabye. Era nagalabye omwana yakampeereza n'angamba ono abadde muna Uganda n'ampa ne details. Nangamba naye avudde ku Kizimbe waggulu n'akola ki? System y'okurekodinga omuntu mu nfeero etyo eyinza okwongera omuntu nannyini muntu obulumi oba weeta before kuwulira postmortem oba okuwulira nti twagala lipooti omwana yafudde ate tewanga lweya musindise kyagye ekifaananyi eky'okustopinga ko ebimu oba ate one kyagyewo ekifaananyi ekyo cause si yasoose yekka tulina abawalira ya baba ba Dubai yao abazibitta mu ngeri bwetyo Jordan Dubai na walala so sigwe murundi nze gwensoso obulira kino atete kugenda kubagwa ku tano bagwa kumeka mjagalo bajukiza akonda uza mwaka guwedde waliwe ero muwala yomu
eyava mu nyumba ya mukama awe ne yekasuka wansi. Now, cause erichi. Ha? Cause. Abawala bano babera depressed. Abamu ebisuubizo byabwe biba tebituukiridde. Abamu banoonya obuyambi nga tewali baakubujja. Awepa maati nti waliwo ebibungeesebwa nti omukyalo ono ebyamuviiriddeko okwetta kwe kuba nti abadde mu overstay, abadde talina mulimu. Kuba bw'otunuulira ebifaananyi bye abadde takola mu nnyumba ya muntu yenna. Bw'olaba ebifaananyi bye, ky'olaba nti omuntu wa freelance nga kutu gwa matiti. Wabirayo ebifaananyi? Mpondonkereze. Anti wabirayo ebifaananyi? So akulaga nti abadde mu bulamu ki? Obwandi badde obulungi. So abantu bangi ababeera mu bulamu bwe butyo e Dubai ne berealizinga leeti nti essaawa eno ndi mu nsobi oba nakola dde ensobi nga byonna okubigattagatta kigenda kumukostinga. Okitegeera? Kubanga bangi abeeyagala nga tebafaayo nakukola. Obalaba bulungi. Okitegeera? Naye nga mu byo wana Uganda yavaawo genda kukola ki? Kukola. Kuatholinga. Naye agenda okwezi olwoba okwerealizinga nti ddala ekituufu ndi mu overstay wa myezi bwegiti. Buli lunaku e Dubai overstay wa mitwalo 10. Ukitegedde? Eza Uganda? Kati gwe kola overstay wa mwaka mulamba ukakase Dubai kyeki? Omwezi gumu gwokka e Dubai ba miliyoni 3. We bakukwatira? 3 z'overstay. Ukitegedde? Kati gwe beera mu overstay wa mwaka olabe butya bwe kiba. So abawala bano bagenda ne batunuulira nti ddala bino mbadde mbikola oba mbadde mbulamu nga bwe njagala siina gwe nsobola kunnyonnyola nti kino kye mpitamu ne nkola ki n'akkiriza. Ye n'asalawo n'agamba nti aa kankole bwe nti. Kuba ninako omuwala omu yali mu ggwanga lya Jordan. Twali tukomunikatinga. Naye agamba yayogerezeganya n'abantu. Actually omuwala oyo yetta. Ebiseera emyaka ng'etaano nga nkyali ku kyeyo emabega. Omuwala oyo yajja mu bulamu bw'ensi twali twogerezeganya ne bamutwala ku woofiisi ne bamukuba ne bamuzza mu nnyumba. Okitegeera? Ne mugamba no leka tugezeeko jjukira ate nga nange nina bye nkola. Naye nga n'abalala bakola ki? Bagezaako. Naye ne wavaayo omuntu omu eyamusalira omusango gwe saamanya. Nti neddala gwe bino tubiraba nti nsobi zo. Ekituufu ekyakuviiridde kukola bwe kimukama wo okutabuka kyabadde kyakukuba mwana. Baana b'obuwalabu tebabakuba biki. Okitegeera? N'agamba naye kati mu mbeera eno gye ndimu nga kituufu buli omu ansalira omusango. Kye njagala siyinza kukituukako lwaki sikola ki? Sijja mu bulamu bw'ensi. So baganda baffe bali e Dubai nga bali depressed. Oli yagenda nga bamugeye nti ogenda kukola mu supermarket. Olwaleero tagulabanga omulimu. Oli yagenda nga bamulimbye bwa security guard. Ali mu overstay wa myezi ena. Yatunda ekibanja, yeewole ssente mu banka, yayagalira ku bantu, ali ku social media okwo yeeyagala, agamba ensi n'agigamba nti ddala nti omulimu gwambula e Dubai. Olaba embeera eyo. Bakusitula ne bakujja wano ne bakutwala bulungi. Kyekino kyendabanga bagamba nti kye Dubai kitokota kisanyu. Teriiyo nakukusitula, gwe mwennyini weesitula. Nina obutambi bw'abaana abamu nalabira bagamba omuwala andagaana agamba. Yenna yenna eyambalirwa okugenda e Dubai siri kusonyiwa. Okitegeera? Dubai kiki? Dubai waliwo problem nti buli ali e Dubai atwala bantu bweru. Olaba obutambi bumekanga bannayuganda bennyini beekozeeko ataaka. Yes. Baagala kwekuba ono watubba watutomeza mu mbeera eyo bwetu. Ne bamwambula emigo ne givuga. Naye n'abo bennyini abalumba ba agent oba bannayuganda bannaabwe nabo ate balina be batomeza for survival. Kati kye kitokota. Otukaine bakikuyingizaamu. Kiri e Dubai kitokota olemwa. Dubai wano. E Dubai UAE. Kitokota. Buli aliyo mufere. Buli aliyo atwala bantu bweru. Kati gwamala okukiro zaako ne bakufera. Naawe oyagala ofere omulala for survival. Kati abaana bangi bayingidde ne mu bwamalaaya ne bakola n'ebitagasa ne batuuka n'okutulowoozesa nti tebalina bazadde ne batuuka n'okukutufumiitiririza naye nti ono muzadde woona alowooza ki gwakubanga waliwo obeera eno n'olumirirwanga ggwe waliwo engalabi y'omuna Uganda eyamufera
ne mutwale Dubai ne maroku okumukozesa buli kimu kyonna ne musulao kati na ye nachuka na agama nti banna ibino byonna bwe mbambi isemu nze surviving zendya gomateri iyo bantu aba bali Dubai che batyanga kudda wano Uganda omaze okutonda buli kimu kyonna bamazo kutomeza ugamba kati nzire Uganda I believe percentage yesingo genda moyo ebere lina loan ebere ina ibanja wano abamu baba batunze byabo oli akolo bwaka dame Saudi obe walalawo nana agamba kangende no bwe wate kati ekitegeza entabiko yabano okwesula le depression ine mbera ina yonne yokubona eba kubana atabali kubana ataka tikankubulire kino tetujja kugamba nti ono Mwarabu yamutulugunyeza gwe bolaba bifananye byabadde akola mu nyumba ya Mwarabu ki na apartment ye yabadde olaba na apartment ye yabadde ko ngaze zino ze bapangisa ako room 2 oshigedde si makaga Mwarabu ne bifananye byo naba bikulaga ngo bilaba badde asire yinga limbula mu fenda bwe twegomba problem eriyemu mwalo nalabika yeri yalayizinze inti obudde bwonna bwe mmaze wano mbadde malabudde ayinza okubanga ali mu overstay bisobola okubanga byabadde bya mulenzi abantu we bati nze nkubulira kino nze nkubulira kino bisobola okubanga byabadde byabasajja oyo mola katika nkubulire bitya ate ekyokubira abawala abo abamu bakozesa drugs okitegeera ebisera ebisinga abantu abakozesa drugs bano tebasobola kuhandolinga bizibu byabwe ekiba kimujjidde mu mutwe drugs kyereese nti yeso ina kino ekizibu mwaso waganyemu bate mwategeeraganye niyosobola okukola bwoti kuba kubifaananya abaana bye bansindikira toyinsinza kumwawula na drugs right now ndaba abantu basweyalinga bagamba amanya abazadde be yabava ekyo kino kyotugamba abantu abasitukane bagenda nga tebalinayo proper connection na proper ntambula ntufu yabatuusa mawanga right now yagunde ku street tetuina tulaba katambi nepa kati nemuzani yafurumiza passport copy yeyo ekyo nakyo kyembadde ngenda okuddako you know ebintu ebita abantu ku kyeyo mbirireetinga ku bintu bingi si ku kimu ebintu ebita abantu ku kyeyo efala ebyadivuddeyo ne passport oli akatambi n'akafulumya nebifaananyi n'abitambuliza okwo ne passport akatambi kano mu kkubo nze nga analyst ndaba ng'omuntu eyakalikoodi nze ayinza kuba muyise ndaba nga yabadde ku another apartment at one yes alinga yabadde ku another apartment kati katubuuze ono alikoodi nga akatambi kano ng'eyeekanga obwekanza te passport y'omuntu yagijjeewa ate bifaananyi by'omuntu yabijjeewa oba yagudde nabyo yagudde nakyo n'ebifaananyi bye by'oku social media abalaganiki ne passport andi ngubuze n'ebifaananyi bye by'oku social media ne bu video bw'oku TikTok oba oliawo nga bwe yagudde omwana yagudde bwati ne passport mu mpale olina jana agisobola mu nagikuba ekifaananyi kubanga katika nkubulire kino abawala bo bali kodinga ebintu bingi ne tosobola kubira bawana bote bali nnyo ku social media ngaffe bongo obusiraamu ine engeri gye bakugula gye bakugira okwe exposinga eri ensi okitegeera so sisuubira Mwarabu ku recordinga katambi ako n'akateeka ku social media za Uganda ye yategedde atyo Mwarabu nti ono muna Uganda kozi mu katambi ako ng'okalaba bulabi toyinza kulyalayizinga nti ono naaka ono naaki kozi olaba omuntu akola ki omuntu yekutte deni kamera nejja wansi erindo omuntu agwa yes kisobola okubeerawo nti osobola okukolera ensasage mu dinisa banange ngenda kwetta oli najjayo kamera akole ki akurikoding naye kijja kitya nti ono yakurikodinze y'omu yategedde passport yo yemmwe mwakagasa katya ku muwalono kati wano waliwo ebibuuzo bingi kyovola nkugambye nti nze bwe mpulira nti omuntu yafudde ebweru nkijja kugamba nti Omuwarabu yamusse ne ŋŋamba nti waliwo n'ebintu ebirala ebireetera abantu abali ebweru okufa nga bisubuka wano wammanga
Bwe tegereze nnyo muwalo yani gwabadde asindikira akasente ke. Kubye byonna bye mu bulamu bwe bwe tula mu bifaananyi temuli kubona abona. Sente z'abadde ajogesa abadde azijawa. Abadde azikola. Yes, abadde azikola. Kubanga toyinza kubeera Dubai nga tokola ki? Toyingiza abadde alyaki. Oyinza n'okutegeera ennyo ng'omuntu gw'abadde aweereza akasente ke wano yakola ki? Kubeeyo passport bw'ogiraba omwana oyo si yakagenda bweru. Tuyabo jitubikulireko na wawe ya yingiri ya koze mojiri na mwabata ambuza katambi na ebifana nyo. Ushikira? Kati, nembuza bako dineti nze batia. Koze, mwichipa nga techaba dichi pange nga mute mutegede. Mwako dineti nze mutia. None yali kodi nze for emergency kukubo. Na akabawa katambi. Ushikira? Katambi ni katambula. So, wali wawano, awe tuitagiro kuno nyeriza. Ebi mubi soboro kujabu ebi tingo mwana wabendi ba mwenyewesezo mwenge ba koze butia vina Uganda vya njini ebiyo nebigari katumusindike katumuteke mudinisa chino cha soboro kukola kuma nebuza gwe nawe bigate mbu duwa kugapa roya funda katambi roya kalina ne passport roya jina nebifana nye wabirina oteke rembele kama nyanga kwesa ku social media no nabi ya babikola chini kama abasinga tewa kwesa manyaga wabigabira ku passport mutu yabe te mutu wete gira ho. Chisoboka na nyo. Nga siye ye. Ii. Ii. Banda Uganda baka guo kwetega. Nga liye ya siise. Ah. Ii. Kubanga nebu za nange mbigata gata sibifuna. Hmm. Mukasera kekamu. Olina alikodi nga katambi. Obaa ya badai itabu oba wawa. Hmm. Nga wali mwapartimenti. Ngero uli na namba roboza agali mukatambi yako simu na Uganda. Kupate liye alimu na Uganda inza kulikodi nga katambi yako na hata tuka kumolambo. Hey, jitake ndemurudi. Uno mulenge. Uno uno mulengera. Okaka siza ndala. Nzamulina. Nzamulina mulambo gugure gugunde zakola chi. Nzamulina. Chiraka cho mtu yali kodi za katambia ko eba denensisi. Nentisa. Teyasobonde nakutulaga face yachi. Ya muntu. Aba na Uganda bo ba dotinze batyani bagandi kwetu gataga tawan. Ono ye Monica. Nkugambye wana wali wabali ya sente za abantu. Ngabazi basindi kila naga kampiteko ewajia jagala poja kunda ba. Ii. Mwana mkupa chikcha. Uyo tada wano. Apo napo webali. Ngorio ruwazi musindi kile bipande bino nevi zimbe vya kula ganti bibiyo tebili yo. Ngagama na face ganti ya mwenye nazi. Kanji yenyo tumuchuse muka tini ya kole muguta. Uyo tumuone rao. Kubange chika chigenda kuwabulu kukamama uye njine ya yaziri ya. Zekomoli na chetu. Eee. Habana bali wanobeiro gani ba mama wabu. Uwa sende za kucheyo. Never read. Wanu. Tewa mbeleba ni kushosho mili. Yaze mama ngeenda musiba. Singa mama o. Yalina knowledge. Ninuwa mtu wa mea apeleza hako mbesi. Eee. Nga ngamba kubia shake amilika kumono. Nangamba chino sima ubangenda chiku gamba antia na ye chinzo kuswaza vau kuswaza nganzi na ino kugamba. Nga la sheka nkwati le mumama wana. Oh, shitegira. Nangamba you for real. Kati nkugambi, abantu bali wano balu wana gana na abantu wabu. Bali ya sente zabu. Omuntu wano ngataya garo luwane na ebato, bweru jia kurungira. Batu ukane kunyonyi na ya garo jiva mwa ugwe wansi. Ngetogoli ya muteka muli mugamba joyo tatu ukawa na atiliste nyenyo kwa vika yingini. Pana. Chovala anti abantu bafude na abantu ngateba mainchi base. Oli mutakisa oli bamuloze butasukka Kampala. Buta ingira Kampala. Muruwera tesukka. Wow. Oba mtu ya ditabu zana bigere kubanga abantu bafiri dembizibu bya abantu. Yeah. Oba mutakisa ngotude terende. Weti weti. Na henga mwini mwe bagami ndi hoyo tajia kusala mabile, hoyo tajia ingila Kampala. Nebu ukoloti yanga tajia kuyingila Kampala, na sana ona mwe kumina bana. Nenga mtu wangu ya likoi chobu tajia ingila Kampala oli ya mwe SBM. Mwenane mwge hende rao. Njofu mbili weziru wani na busubi weburu kwa mnofu kwa busubi. I know. Ostegera. So mwumbeleyo, wadu wabanyi nafe ni baganda bafe wano. Bana Uganda bana nafe. Abalete de baganda bafo kumiro musu na yenge tebayina che babalanga chona kwali kuba kola bulungi kuba wereza kasente kabwe olina agame ensonye kanze fulo busungu notadda Uganda anyway
Karungi Monica wabanga katonda acha kubiseka kasubi nga bifananye byatambulide ko fake news katonda yongero kukuma kubanga kubanga mukama bwate uyachikoze ebyaddala akulamu kubanga ekitufu kyenyini mbigatagatta ne binsobera tetunalaba wa family avayo kakasa maulire gano bali mukutambuza anti bulia era kino kye tuliko tuongerayo bubaka next of kin abantu babo baveyo bagezeeko kutegera anti omuntu wabo yakoze sisubira anti Karungi yandi badde mbolamu obusobola okumuteeka Monica twandaba Monica. Monica yandi badde mbolamu obusobola okumuteeka koze bifananyi tulaba ali wabweru wa Dubai. Ustigera, tuwandi gami nchi wabomu warabu ya muturubu njizanyo. Wotunulila apartment sima kagaba warabu. Ustigera, so sisu uvira. Iranze nganze sina kiliza. Ndi waru womu na Uganda sobola okwe ya gali lebweru buatu. Na atuka kasera ragama antika nete nga ye solution. Ngate wali yo pressure yunova na chimisindi ikiliza. Ii, so mchiba angachaba deo nja kuchisa kubira gala la gala. Bimukoze se Dubai. No bulamu bwe mubeeramu obw'okufeekinga. Ku makyokera ne we realizing ati mbadde mmalabudde abantu n'abagamba ki. Ng'olaba okwejja mu bulamu ye solution kye kisinga. Naye nkugamba si kituufu. Emyaka. Emyaka kuba ziruddde muntu mukulu. Ngamba otya nti byonna wabirowoozezza munolanga okweta kye kisinga. Ku myaka emito egyo. Okuleka nga banne bavuddeyo ne batubuulira. Gwe yagasse passport y'omwana ono n'ebifaananyi. Tulage nayo ku kifaananyi kyo. Tugambe nti kozi yeeno. Kozi omulambo tegunna tusindikira ku bifaananyi. Omuntu agenda okuva mu bulamu wabeera weera we mubeera mwogeramu ke bitundu. Njagala oli akwate passport. Nzi passport yino nzaagiri n'ebifaananyi zaabitambuza nkakasa okufa kwe. Bannayuganda nga beetega. Oli yasindise passport yeetambula n'ebifaananyi bitambula. Naye yeetavaayo kuba eyo passport wali wagira wali wengalabi y'omuntu wegirina. Lwaki ogirina? At least yandikubye nti oba nabadde ku sini ne twambukayo ekifaananyi ky'omulambo wagi wakirabyeko. So waliwo ideni agenda mu bintu bino. Ky'ovola bino story tukyaginoonyerezaako tukyalina okukuŋŋaanya obujulizi obumala. Tujje tubaabize wano mwenna. Katujje.